Ogambotia dazo JRM obadde nombuzeke nako zino wabulira wa musajja wange dazo mbadde ombuzeko nengambo musajja kikikyewo ekiri wano. Okay, mugamba mutya bakwano gwange mwenna bwe tuli ffenna akawungeza kalero lunaku lwa mukaga weekend kale nabamu bagimala nakucyakala ffe tugimala tukuleetera waaka ate nammwe ne mukkiriza abacyakala mucyakala naye ng'ate ne waaka omulabira eyo n'olwekyo tubebaza nnyo okulaba nti mu mirimu emingi gye mukola ebibafuula bize ate ekyokugoberera Kaus TV nakyo mukigattamu mugirwa James Sebo naye webala okutugoberera Kibirige Ibrahim Mwangu Gambotia Ashikomu Abdallah Sebu Wantu Maria Kalenski Kasereka Aliyo Gambotia Nemurungana Amusi Kale Mukwano gwange Kimera Muhammad Yusufu Mahmud Sebu Nkwagadde nnyo Mukirizo tambule bannange tewali budde abalala mbagambe nti ffe twatambudde dda bana atusanga ekigalo ekyo temundeetera baddumira mukikole nga mwagadde okitegedde Kasereka Ali please tell them bwana bantu baffe abo Abadazo JRM yerabira n'okwerabira nti tuukonda ne ku kigalo awo kati nze nsimbudde ggwanga lya Ukraine ojjukira bulungi bwana Mulungana Amuse nti gye buvudde kawe teka zakolebwa ekitongole kino ekyaba bedebola aba IAEA International Atomic Energy Agency ekyo kiba kitongole kya kibiina kya muwanga amagate kivunaanyizibwa okutunuulira akugamba safety ya nuclear plants zonna ekitongole ekyo bakituma nnyo ne muwanga gamba nga Iran okwekebejja okulabira ddala ebitundu na tanzi bushahiro ebya Iran bakola bomu ya nuclear oba nuclear wa bulijjo kale no ne muggwanga lya Ukraine oluvannyuma lufuna amawulire nga zapoli zia nuclear power plant yene fuse chizibu bakulaga nti Russia yejirumba n'ebikompola abarasha ne bagamba Ukraine yejirumba n'ebikompola abekitongole kino basazeewo ne bagamba katugene na fetu wetu kire tulabireko ddala naga fetu kakase ani ayinzo kuba emabega w'obulumbaganyi buno kati obukolebwa mukwano gwange kuza polisi zia nuclear power plant lyabadde teriri busa ng'abasajja bakulu bano batuukayo ne beekenneenya era ne beekebejja ekisookera ddala nagambye beebazizza nnyo amagye ga Russia olw'okuuma ekifo ekyo nga kiri seefu ne beebaza nnyo amagye ga Russia olw'okuba wa security tambula sefuli matwale gonna okwekebejja kale no ebyo nabyo nabano beerabidde nti byabinyiza Zelensky n'abasajja be era abasajja bakulu abakulembeze munda mu ggwanga erya Ukraine olina okukimanya nti siba sanyufu mukwano gwange n'akamu n'akettondo bano bakulembeddwa musajja mukuru oyo gw'olaba bamuyita Mikhail Podolyaka yo musabe ku basajja abaamaanyi mu gavumenti ya Zelensky era emirundi mingi Zelensky w'abeera n'omusajja watera okubeera y'omukuba wabuzibe ab'oku ntikko kale nno musajja mukuru ono Podolyaka bw'atyo nno avuddeyo Mikhail Podolyaka alumbye ab'ekitongole kino ekya Energy Agency takomye ku kyakubalumba bulumbi na bigambo wabula n'okuvuma nakyo n'atuuka okubanga akyongerezaako agambye kyannaku nti international organizations, including the International Atomic Energy Agency, are coward and cannot be trusted. But it is tetusobola kubanga tubesiga. Agambye musajja mukulu Mikhail Podolyaka gw'olaba. Nti ababedde abafaananako nga bano ab'ekitongole kya International Atomic Energy Agency. But it is era tebasobola kubanga besigibwa. Kankubulira ebigambo by'omusajja mukulu oyo gw'olaba gwe bayita Mikhail Podolyaka omusajja wa Zelensky. Agambye bw'ati, I don't like international institutions and mediation missions in general. Agambye nti seetaagira ko ddala ebyo ebitongole by'ensi yonna n'ebyo ebirowooza nti birina okubanga bitabaganya mu nsonga zonna. Bagamba, they look extremely ineffective. Birabikira ddala nga tebirina waaka. Extremely cowardly. Birabikira ddala nga biti. It is new and extremely unprofessional. Eranga tebikozesa bukugu mirimu gyabwe gyonna gyebeera bagenda maaso n'okubanga bakola kati abantu abafaananako ngabo aba International Atomic Energy Agency oba teweetaaga gezaako kubanga obeesiga ajjukira basajja bakulu bano bwe twogerako bwe batera we bavaayo ne batisatisa ekitongole ekya Amnesty International ojjukira Amnesty International yavaayo n'etuuka okubanga yeebaza Russia olw'okukuuma abantu ba bulijjo naye ate aba Amnesty ne bakolokota nnyo amagye ga Zelensky olw'okufuula abantu ba bulijjo ng'engabo civilian kugamba ne aba Freshman Shield abasajja ba Ukraine batabukira Amnesty ne bavuma abakungu in fact Amnesty never n'etuna n'okwetonda kati bana ba International Atomic Energy Agency
webavudde mu omwasi nga tebalaga nti nno bagenda kuyombesa Russia, nga tebalaga nti nno banenya Russia, ogwo gufuuse musango munene. Abasajja ba Ukraine bagambye nti mumukyasaaga, bagambye this applies not only to the IAEA, kino tekikwata ku bukaba International Atomic Energy Agency, but also to the UN. Ekibiina ekyamuwanga magati nakyo mbwa za kukyalo, Amnesty International abo nabo mbwa za kukyalo, International Committee of the Red Cross abo nabo tetwagala kumanya abali awo kwegamba ba Joshua abawedde emirimu abatalina kye basobola kubanga bakola. Ono agambye by default should not trust them, nti tewali kubuusabuusa abantu abalingaabo, tewali yenna abagwanidde okubanga bwati abeesiga. Balono basajja bakulu banyize ne bagamba nti kitunyiiza nnyo okulaba nti olunaku olwaleero International Atomic Energy Agency etuuka okwesiba kwako ku kakoka ke yazudde neyeerabira ebiva ebirala bingi Russia byemaze ebbanga ddene ng'ekola bannansi b'eggwanga erya Ukraine. Kitukola bubi nnyo nti ababadde nga bano abandi badde bavaamu omwasi okwongera okukaliga n'okukalakata eggwanga erya Russia, ate kati bavudde kugamba basimiikiriza busimiikiriza. Abakungu ba gavumenti y'eggwanga erya Ukraine era bagambye nti kibakoze bubi nnyo okulaba nti banaba International Atomic Energy Agency bawadde n'omukisa sebo okusisinkana ow'ekitongole kya Energy Agency ekya Russia, ne batuuka okubanga boogera ebigambo bingi. N'agamba nti omukungu afaananako nga bw'atyo naye batusaana kubanga omwesiga. N'agamba tunuulira obugenyi bwe yakoze oyo musajja bamuyita Grossi. Grossi akulembera ekitongole kino ekya International Atomic Energy Agency, oye musajja mukuru gwe bayita Grossi, oyo gw'olaba ow'obuwani yakulemberamu ekitongole kya International Energy Agency. Kati omukungu ono naye batandise okubanga bamulumba, bagamba batya nti otuuka otya okubanga osisinkana musajja mukuru akulembera Energy Agency ey'eggwanga lya Russia, n'omusisinkana n'atuuka n'okubanga ayogera naawe n'omuwa n'obudde bunene nnyo. Ekitongole kya Russia bakiyita Rosatom, kye kya Energy Agency eyeggwanga mukwano gwange erya Russia. Kati ono musajja mukulu kye yasisinkanye, kati bw'akisisinkana omukungu wa Russia owa Energy Agency ya Russia, baamuwadde obudde bungi omusajja n'alyoka atabbira ab'ekitongole kino byonna n'atuuka okubanga abimalayo. Kati ekyo nakyo kyalumye aba Ukraine era bagambye kya nnaku nti musajja mukulu oyo delivered a strange long speech to the UN officials, nti baamuwadde obudde buyitirivu ekitali kya bulijjo. Agambye nti delivered a strange long speech, mumuwa mutyo obudde n'ayogera nammwe ebbanga ddene bweri tungaayogera biki? Abasajja abatemu abatumazeeko emirembe ne mbawa obudde okwogera nabo, kwegamba nakugamba nti bano abaana b'eggwanga lya Ukraine bo bakitwala nti buli omu atekeddwa okubanga alwanira ku bo olutalo. Tebakkiriza nti wateekeddwa okubeera abali objective, abalina okutunulira ensonga mu ngeri efaanana okubanga ya bwesimbu. Kati buli yenna agezaako okubanga akola okubanga bwato akolokota Russia agwabera balina okukuba n'okubanga bakuvuma mbwa za kukyalo kisirani toyina magezi olyawo zunga buzunzi kitegeera bulungi. Kati awe tuli munda mu ggwanga erya Ukraine, basajja bakulu nti banna bakubanga bavaamu mwasi, ate banna bakubanga bavaamu eddoboozi lyonna erinza okubanga liyamba okwanukula bano n'okutuuka okubanga babanyonyola exactly ki ekyabaddewo. Naye nga jjukira nti ab'ekitongole kino mu kusooka kwa byonna abaatuuse okubanga banenya nnyo munnange abo abalumbagana Zaporizhia nuclear power plant, ate ne beebaza Russia olw'okugikuuma. Kitegeeza yadde tebaayatudde linnya nti twagala nnyo okubanga kwegamba tunyiigira Ukraine, naye ekyo kiba kitegeeza kubanga enjuyi ziri bbiri, amagye ga Russia n'amagye ga Ukraine. Buli omu abadde agamba ye gwe alumba power plant, kati bano beebaza aba Russia nti mwebale gikuuma, naye ne bagamba tuvumirira nnyo oyo alumbaga nuclear power plant okugituusa ku kino kyonna. Ebyo bimu ku ebyo ebinyiziza abayaye, ebinyiziza omusajja amanyiddwa nga Zelensky, nebinyiza abasajja ab'oku lusegere agamba nga Bamikhail Podolyaka. Mulungana Amos ogamba otya muwanga Paulo ne Wakajala Kasim, tunatandikirawo gye bujja. For now kambiri nga nkyabagezi akawungeza akalungi, naye nga mbassaamu ekitiibwa mwenna bampulidde Kamenya, abategeera obutegezi nti nannyini waaka asonze ku lutimba olwa waaka, nammwe ne mukkiriza okubanga bannange mutuwakaaganya. Kambagaliza akawungeza akalungi Dazo GRM, Mukama Katonda agira abankuumira, tunatandikirawo gye bujja.